Musaza singo polisi mubendo bendeli ya wamala Etandise okunonyereza ku nsibuko y'omuliro ogwokeza ekisulo ky'abayizi ku ssomero lya Treasure Nursery and Primary School mu district y'ekibuga ebintu by'abayizi ebiwerako ne bisirika. Kigambibwa nti omuliro guno gwakutte mu kiro ekikesezza olwaleero, wabula nti tewali muyizi alumiziddwa kubanga abasinga babadde bagenze kusoma bitabo byabwe ng'omuyizi omu eyabadde afulumye okwetawuluza ye yalabye ng'ekisulo ky'abalenzi kituntumuka omuliro. Ono yakubye enduulu eyaleese abayizi banne n'abasomesa okutaakiriza ebintu ne poliisi ezikiriza omuliro nayo neyitibwa yadde ng'etuusa ebintu bya bukadde na bukadde byonoonese. Sekamwa wa poliisi mu bitundu bya Wamala Rachel Kawala ategeezezza nti bakoze kyonna ekisoboka okuzikiriza omuliro guno. Okunonyereza kulaga nti omuliro guno gwatandikidde mu dormitory y'abalenzi era ng'ebintu okuli engoye, okuli ebitabo, awamu n'ebintu ebirala byayonooneddwa mu muliro guno. Naye nga tetunnaba ku registeringawo kufa oba kulumizibwa era nga okunonyereza kukyagenda mu maaso okulaba nga tuzuula kiki kyennyini ekyaviiriddeko omuliro guno. Musaza Buddu wabaluseho obweraliikirivu mu batuuze abawangaalira ku byalo Kisubi ne Kasaali mu disitulikiti y'ekyotero oluvannyuma lw'abantu abagambibwa nti be bannannyini ttaka okwagala okusengula ebyalo. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi y'alina ebisingawo. Abatuuze abasukka 40 nga bawangaalira ku kyalo kya Kasaali awamu ne Busubi mu Gombolati Kasaali Town Council mu disitulikiti y'ekyotera, ebyokoba kabe baabivaako oluvannyuma lw'abamu ku batuuze abeeyita abagagga okoli Beni Nsumba n'ekizito Mike abagamba nti ettaka lino baaligula nga liwerezaako ddala yiika 2009. Olunaku lw'eggulo abatuuze bano baatuuzizza olukiiko ku kyalo kino eky'ekisubi nga baagala okusalira wamu amagezi okulaba engeri bayinza okusigaza ettaka lyabwe baleme okubundabunda ku ttaka bamaze emyaka n'ebisiibo. Era ng'omu ku baakuliddemu akakiiko kano Mukasa Abudu agamba nti baagala gavumenti eveeyo ekiteekese ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga kyayisa gye buvuddeko eky'obutaddamu kugoba bantu ku ttaka. Ssentebe w'ekitundu kino Muhammad Kiberwa agamba nti ayagala amateeka gakole naye nga naye ali mu busoberwa olw'abatuuze ate okuba n'obweraliikirivu n'okwagala okutandika okubundabunda. Mbadde nsaba gavumenti etuyambe etuddukirire esobole okubanga etutaasa bano abasajja abazootunyagako obutuuze bwaffe basobole okubutwala nga balaga nti ettaka lyabwe twagenda okunoonyereza nga tebalinaako bwannannyini ku ttaka lino. Tebatuukiriza kuwa busuulu ate bagamba nti tugabane. Mukugabana nga bagamba batuyambe na buyambi otuwa akawa akatundu kabatu waddeko ate ng'ekintu kiwangaddeko ebbanga ddene ku bajjajja ffe bonna twabaziika wano. Yo mbaka w'essaza ly'ekyotera Lukwago John Mpanya ategeeza abatuuze bano nga ku lw'omukaaga bwagenda okugenda yaddemu okulondoola obuzibu buva era nga tayagala bantu bano bagobe ku ttaka bawangaalidde ebbanga lyonna. Ku lwa CBS FM leedi y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi kyotera. Mu masaza Kyaddondo ne Busiro ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'enguudo ekya Uganda National Roads Authority kitaddewo enkolagana ey'enjawulo ne poliisi okukuuma obutebenkevu ku luguudo Mwasanjala olwa Kampala Entebbe Express Highway. Kino kizzeewo oluvannyuma lwa ssabbiiti gye tukomekkerezza abantu abakyamu okusinziira waggulu w'oluguudo olwa Kampala Entebbe Express Highway ne bakasuka ejjinja eryakubye emmotoka eyabadde eddukira ku luguudo wansi. Yunura nga mu kiseera kino oluguudo luno yalukwasa kampuni ya Pinaco Security okulukuuma egamba nti ekoze bulungi omulimu gwayo ogw'okukuuma obutebenkevu. Mu lukiiko lw'abeebyokwerinda olwatudde kajjansi nga lwetabiddwamu abakulu mu poliisi y'ebidduka n'ebikwekweto kyasaliddwawo nti wabeewo ebikwekweto eby'ekyama ebisibwa ku nguudo zonna eziri waggulu w'oluguudo lwa Kampala Entebbe Express Highway okuzuula abakyamu abakolerako ebyambyone. Alani Sempebwa nga ye Sekamwa w'ekitongole ky'ebyenguudo agambye nti enkolagana esiddwawo poliisi yunula n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala yakuyambako okukwata n'okuvunaana bonna abakola obulumbaganyi ku bagoba b'ebidduka ku luguudo lwa Kampala Entebbe Express Highway. Naye okuva lwetwafunye incident eyo emabegako awo omuntu yabadde ku luguudo waggulu eri n'aweereza ejjinja nga bwe yabadde muka kiripo akakadde katambula tuzuuka ne tugamba webabanga waliwo obuvuyo buno obw'ekikula kino katulabe engeri gye tuyinza okukolaganamu ne poliisi okutuyamba senga tufuna embeera eyo tubayita ne batudduukirira mu bunnambiro okulaba nga embeera eyo ekola ki ekwatibwamu nga bwe yina okukwatibwa mu mateeka.
Musaza Buddungu obwakabaka bwa Buganda bwa katongoza sabiti eyokukuuma obutonde bw'ensi omubaka wa parliament owa Bukoto East e Masaka Ronald Evans Kanyike alabudde abatuuze ku butonde bw'ensi obutyoboddwa ebitagambika okusaanyizibwawo kwabo nga kiviriddeko enkuba obutakyatonyera mu budde ate n'etonya bubi neyonoona ebintu n'okusaanyawo obulamu bw'abantu. Omusasi waffe Tom Sange Kayinja y'alina ebikirawo. Omubaka wa Bukoto East mu parliament Ronald Evans Kanyike alabudde abatuuze okukomya okutema ebibira okwokya amanda n'okulima mu ntobazi kyagambye nti kivumiriddemu ekyeya n'enkuba okutonnya ng'erimu kibuyaga n'omuzira nga kiviriddemu ennyumba n'ebimera okusaanyizibwawo nga kino kivuddeko amataba n'enjala mu bitundu by'eggwanga bingi bw'atyo n'akubiriza abatuuze okusimba emiti ng'obwakabaka bwa Buganda bwe bubakubiriza. Ronald Evans Kanyike yabadde ayogerera mu batuuze b'e Butale mu ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka nga bano baakosebwa nnyo kibuyaga n'omuzira gye buvuddeko wamu n'abatuuze b'e Mazinga ne Kalinga nga wano kibuyaga yatikkula obusolya bw'ennyumba ne mufiiramu n'omukyala n'agamba nti embeera eno evudde kubasaanyaawo obutonde bw'ensi bw'atyo n'abasaba basimbe emiti ate bave mu kulimira mu ntobazi. Kyenjagala okubategeezaako n'okubajjukiza nti naffe tutwala obuvunaanyizibwa. Ebibira bingi bitemeddwa, bano baamulya nnimire batabye ebibira byaffe mu kalangala n'ewano ku lulo nnyanja. Naffe tubanenya, naffe tukole ogwaffe ng'abatuuze. Mu bitundu byaffe ebibira ebisinga bikoze eki? Bisaanyeewo. Yabadde abatwalidde ekutiya z'amalagala ga lumonde n'ensigo ya kasooli ebyembala wabula ng'abatuuze baamulaajanidde nti bali bubi nnyo enjala egenda kubatta olw'emmere yaabwe eyasaanyizibwawo. Wabaddewo katemba abatuuze b'e Butale abaakedde okulindirira omubaka era nga bangi bazze n'obukutiya wamu n'ebikapu nga basuubira nti yabadde abaleetedde obuwunga n'ebijanjaalo bwe kyababuuseeko loole bwe yatikkudde ensawo z'amalagala ga lumonde ekyabajje mu mbeera ne beecwacwana nti bo baabadde tebaagala malagala mu kiseera kino wabula ate oluvannyuma ng'omubaka agenze batandise okugalwanira ab'amaanyi ne beetikka ebikutiya by'amalagala nga bwe dusa era bangi baaviiriddemu awo nga tebafunye. Wabula omubaka yasuubizza okuddayo mu ofiisi ya Ssaabaminisita ne mu kitongole kya Red Cross okulaba nga baba badduukirira n'ebyokulya. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Musaza Butambala ababbi b'ebisolo abasuza abatuuze mu ggombolola y'engando mu disitulikiti y'e Butambala ku Tebuukye bawalirizza abatuuze okutuuza olukiiko olw'ekyalo ne bawandiika ku bupapula amannya gaabo be bateebereza nti babbi. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Ababbi b'ebisolo batigomya abatuuze mu luka gwe Lugali mu ggombolola y'engando ng'okusinga ebisolo babibba ku byalo okulindi bulungi Kasansala, Kisooba n'ebirala nga mu kiro ekimu nti bayinza okubba ente 5 ne wayitawo ennaku 2 ne baddukira endala kyokka abamu bwe babatwala ku poliisi ng'ate bayimbula olw'obubbi obususse ssentebe w'ekyalo kya Ndibulungi eŋŋando nga ye Twine Yusuf Kafuuma yawaliriziddwa okuyita olukiiko lw'ekyalo okusalira ekizibu eky'amagezi abatuuze ne bawandiika ku bupapula awo be balumiriza nti be bamu ku babbi ababatigomya. Olw'obubbi obwo bannyini bisolo abamu batandise okubyetundako ate abalala basula bakuuma. Agamu ku mannya agasinze okulabikira ku bupapula abatuuze bawandiise kubaddeko Kalemba Charles, Thomas Muyingo, Moses Nseke, Moses Kipala, Moses Lutera, omulala ye Dennis, ne wabeerawo Peter mutabani wa Yosefu ow'ekiwala ng'ando n'abalala. Tinga bano bakolagana n'ababbi b'ebisolo ku kyalo kye Lugaga ne Kanoni mu disitulikiti y'e Gomba nti era ente ezisinga ezibbibwa bazizza mu bitundu eby'eggomba. Ssentebe wa Ndibulungi Twine Yusuf Kafuuma agambye nti singa ab'ebyokwerinda tebayamba kitundu ekyo ente zigenda kuggwaawo mu kitundu kyabwe. Babba wakati w'ente 5 ku mukaaga olumu ne batwala emu wayitawo ennaku 2 ne batwala tugenze okuvaayo nga ffe abatuuze okwekubira enduulu nga tulaba nti bwe banaayitira omwaka omulamba mu Ndibulungi tewajja kubaawo nte awo kimpaliriza n'okubeera nga mpita olukiiko lwa Butambala omuli RDC ne Diso wa Butambala awamu ne Giso wa ng'ando bajje basalira abatuuze enduulu kubanga ye omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Butambala Lubwama Sulaiman Bucha
ategeza CBS nti onakulwa leero wakugenda mu kitundu ekyo akubeyo olukiiko lw'ebyokwerinda. Kula CBS nde Patrick Serugo. Musaza Busiro mbaka wa president omujjo w'Entebbe Jacqueline Kankunda yekokodde ensonga ezeekuusa ku nkayana n'ekibbattaka mu kitundu ekyo, agambye nti zamugoba dda mu yafeesi nga zimutwalidde ebitundu 8-10 eby'obudde okuva lwe yayingira mu yafeesi ye. Omusasi waffe Kakooza George William alina ebikirawo. Nga gikunukkiriza okuwera emyezi 7 okuva Jacqueline Kankunda ombaka president omujja aletebwa mu kitundu eky'Entebbe okusikira Haji Nuru Njuki Mbabali, emisango gy'obumenyi bw'amateeka egisinze okulopewa mu ofiisi ye gyekuusa ku ttaka, era agamba nti ebitundu ebisaba mu 8 ku bbanga lyamaze mu ofiisi eno abadde takolera mu ofiisi okujjako okutambula okugenda ku ttaka okugonjola entalo enkayana awamu n'obuzibu ku ttaka, kyokka ng'agamba entalo ezisinga obungi zivudde ku bakayungirizi b'ettaka, bannamateeka awamu ne bassentebe b'ebyalo. Ensonga z'amata ate nsanzeemu okusomozebwa kw'amaanyi. Bano ababba ttaka balina ssente, balina connections, omuyita wano n'ayita eri okugenda okuba okutereeza ensonga ndwanye nnyo. Ensonga y'okubira kitali ba chairpersons abangi bakuba stamp mu plot emu, n'osanga ng'abantu 3-4 bonna balina endagaano ate ng'eva ku chairman omu. Mu ngeri y'emu agamba nti oluvannyuma lw'okutegeera ebizibu byonna ebisangibwa ku ttaka erisinga obungi mu bitundu bino eby'Entebbe, ye n'olukiiko lwe olw'ebyokwerinda bamaliriza okusalira ebizibu bino amagezi, era yenna anaakwatibwa mu nsobi y'okutulugunya, okunyaga awamu n'okugoba abantu ku ttaka agenda kajjuutuka. Kati ebifo ebingi ebintawaanya nnyo bibaddemu ababbi ate ne bakyalimu, ngezaako okubakendeezako Kasanje, Buwaya, Nakawuka, Sisa, nze nga nsensitizinga abantu tulina operation gye tugenda oyisamu. Buli chairperson abadde akola ebintu ebyo ng'ali mu ddiiri y'okuba amataka akozesa stamp enjingiri, tugenda abasiba bonna ate ne stamps tujja kuzibajjako. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Musaza Buwekula polisi n'abatuuze batandise okuyigga ssemaka atemudde mukyala we. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu katuwe ebisingawo. Abatuuze ku kyalo Kasambya mu muluka gw'Ekijumba mu ggombola y'Ekiyuni mu disitulikiti y'e Mubende bali mu kusamba nsiko okunoonya munnaabwe asazeeko mukyala w'obulago oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya mu maka. Gwe bali mu kunoonya ye ssemu y'aba David, era nga kakkanye ku mukyala we Naga Watopista n'amusalako obulago, era nga kigambibwa nti ono aludde ng'amulemesa okutunda ekibanja mu babeera. Ekintu ekijje mu mbeera ssemu y'aba ssentebe w'omuluka guno ogw'Ekijumba mu ggombola y'Ekiyuni Mugerwa Peter ategeezezza nti baludde nga batuula mu nsonga z'abano nga banenengana buli olukedde, ng'omwami ono ssemu y'aba ayagala okutunda ekibanja naye ng'omukyala amutegeeza nga batalina we bagenda kubeera wanaaba atunze ekibanja. Era kiviiddeko ssemu y'aba okukakkana ku mukyala we Nagawa n'amusalako obulago. Mu kiseera kino abatuuze bali mu kusamba nsiko naye nga bali mu kutya, nga beeraliikirivu nti ssemu y'aba yabandiba bakakkanako nabo n'abatuusaako obulabe singa banaaba tebamukutte, nti ate era banaategeera nti bamunoonya. Ebyo nga biri awo ate bba abatuuze ku kyalo Bbooma mu Mubende Municipality bali ku bunkenke olw'ensolo ezzeemu okulumba ensolo zaabwe ez'awaka ze balunda omuli embuzi, endiga, ente n'eryoka etandika nga zitulimbula ekiro, gye bagamba nti baludde nga banjagira ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'ensolo naye tekinnaba kubayamba. Sebatta Fred ssentebe w'ekyalo kino eky'omu Bbooma ategeezezza nti bali mu bweraliikirivu bwa nsusso, nti kubanga eno bweneemalawo ensolo z'eri mu kulya yandidda ku bba abantu ekibasuza ku bunkenke. Ensolo zino enzita yaazo ekyali y'emu nti ku bulaga awo wabeerawo enkwagulo empitirivu ennyo ku bulago bw'ensolo, ate era bonna bonna abazze nga baziraba bakyalabira mu mbeera y'emu nti ensolo ziyina amatunga gayimiridde ate zibeera bbiri ate ziyina ebbala eryeru nga liri mu kifuba. So olwaleero ntutte obuvunaanyizibwa n'entegeeza era abavunaanyizibwa nga omusawo w'ebisolo wano mu Mubende n'omusawo n'omukulu atuyambako ku bisolo eby'omu nsiko naye mmutuuseeko n'enjogera naye n'omukyala gwe bayita Florence official okuva mu Uganda Wildlife Authority naye twogeddeko naye. Ssebuufu Baana ba Kintu, CBS FM, e Mubende.
Musaza Kyaddondo, government yeso omukago n'ekitongole ekya Habitat for Humanity okuzimbira banna Uganda abali mu mugotteko abawerera ddala obukadde 240 enjweze ya Gaza. Omusasi waffe mu Sijoni katuwe ebisingawo. Munteekateeka eno gavumenti gyeyanjodde ng'eyita mu minisita w'ebyettaka n'okuteekerateekera ebibuga Judith Nabakooba etegeezezza banna Uganda abali mu bitundu by'ekibuga nga bali mu mugotteko abawerera ddala obukadde 240 batunuuliddwa okuzimbira amayumba ag'omulembe agali mu mbeera yeeyagaza. Judith Nabakooba agamba wano mu bitundu by'ebibuga abantu abasinga babeera mu mugotteko obuyumba bwe balimu buli mu mbeera mbi nnyonyini ddala ate nga si bwabwe tebabulinako bwannannyini nga bwe batuuka okaddiwa okuva mu bulamu bw'ensi eno abaana babaleka ttayo. Kwe kusalawo bakwatagane ne banywanyi baabwe ab'omukago okuli Obwakabaka bwa Buganda aba Habitat for Humanity bazimbira abantu bano amayumba ag'omulembe basasule mpolampola naye nga bano basoose okuteekamu ensimbi esookerwako. Omuntu abadde musiraamu mu nju etetegerekeka n'oba ng'ofunye ka apartment ko. Ng'ofuna apartment eyo ng'osobola n'okufuna ekyapa ekikwata ku apartment gy'olina. Ate siraamu eyo neeba nga tebeeramu bantu bokka basula mu siraamu. Nga tusobola okuteekawo enju ezaaba mufuna mpola, ezaaba abali wakati n'abafuna ennyo oba abaliina kibeekoledde. Ronald Kasule okuva mu Habitat for Humanity ategeezezza ebitongole byonna ebirina obuvujjirizi n'obuyambi obw'enjawulo babyaniriza okwatagana awamu balabike nga bagguse omulimo guno ogw'okuzimbira bannayuganda amayumba agali mu mbeera yeeyagaza. Ku lwakinaana 8 katonze 8 CBS FM Radio Lwasa Mayinja Munanda gwe Musijjo ne Media Center mu Kampala. Musaza Buddu adumira polisi eyekyamulibwa mu district ye Kalungu Anthony Kasolo alabudde nti abasirikale mukyamulibwa balina okweyisa obulungi mu batuuze be bakoleramu emirimu bwe baba ab'okulinnyisibwa amadaala. Omusasi wa fensi Buga Muzafalu alina ebikirawo. Afande Kasolo Anthony asinzidde ku kabaga akategekeddwa mu kitundu kino okumuyozaayoza olw'okulinnyisibwa amadaala nga luli abadde inspector wabula kati yalinnyisiddwa n'afulibwa assistant superintendent of police ASP nga kati wa mayinja asatu. Osi Afande Kasolo ategezezza nti abasirikale ku mitendere eyo egya wansi balina okweyisa obulungi nga bali mu batuuze eyo kijja ekifaananyi kya poliisi ekirungi. Erona asabye abatuuze mu kitundu kino ekyekyamulibwa asaka abakulembeze okukolaganira awamu n'abakuumaddembe okusobola okunyweza ebyokwerinda mu kitundu kino ekyekyamulibwa n'agamba nti mu buweereza bwe agenda kufuba okulaba nga bannakyamulibwa bafuna enkulaakulana esaanidde. Kyokka Osono Kasolo Anthony ategeezezza nti bangi ku batuuze mu kitundu kino ekyekyamulibwa tebamanyi mateeka oluusi ekibaviirako okugwa mu nsobi n'agamba nti agenda kwongera amaanyi mu nkola eya community policing abatuuze mu kitundu kino babasomesa amateeka. Kyokka abamu ku bakulembeze mu kitundu kino ekyekyamulibwa aboogeddeko ne radio y'obujjajja Kavumbeza Mikutu okubadde Ssekalema Vincent kansala akiikirira kyamulibwa town council ku lukiiko lwa district ye Kalungu basabye Osona akozesa obukugu bwe amalemu obumulumulu mu kitundu kino ekyekyamulibwa gamba nga ababbi abasima amayumba g'abatuuze. Twaga ate akozesa obukugu obwo fuba okulaba nti obumenyi bw'amateeka bugwa mu kitundu kyaffe. Tewakyamulibwa mmanyi nti kitundu kikula kikulira ku sipiidi y'amaanyi nnyo ye wanaabaawo obumenyi bw'amateeka enkulaakulana egenda kuddirira. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzafaru Ekalungu mu Buddu. Nga tukyali mu Buddu kanso y'ekyalo mukozi ebigasa mu disitulikiti y'Essembabule ebaza amateeka n'ebiragiro n'engaso okukendeeza ku mize mu kitundu omuli obubbi obwa ssemugayaavu n'obutasoma mu kitundu ekyo. Omusasi waffe mu Baraka Sebuufu Junior ali Bukoma Nsimbi. Abakulembeze bagamba nti ekitundu kibadde kitandise okubava mu ngalo ng'ababbi beegiriisa ng'ekikotta entula abaana obutasoma nga gwe mulimo. Bulungi bwansi abadde takyakolebwa kwe kuleeta amateeka n'ebiragiro bataase ekitundu kyabwe. Ssentebe wa Mukoza nga Isekimpi Dirisa agambye nti anaajemera okola bulungi bwansi wakuwesebwa engasi ya 200 abasaalimbira bibanja by'abalala nabo bakukwatibwa ng'ate ekyo kyo kireeteddwa okutaasa obubbi bw'emmere n'okumalawo ekibba ttaka. Omuzadde anaagaana okutwala omwana ku ssomero naye wakutwalibwa ku poliisi n'ebiragiro ebirala bingi ng'era abo bajjuzizza n'ebifo ku lukiiko lwabwe nga bwe balinda okulonda kwa erosi.